Uganda Byogere. Mukwano nabadde mfudde. Bampobutwa. Butereve, oliko mukutu wa Uganda Byogere, yonaje sinzo kubatenga otulaba, otufollowinga, mumbera yonayona, kukubiriza nga bulijjo kusubscribinga, nekubiriza okomentinga, nekubiriza okulikinga, nekubiriza okubunyisa enjiri ya Uganda Byogere, kubanga tulina omubala gwaffe ogugamba nti Uganda Byogere tuli nawe, ensonga zonna ez'entertainment, ensonga zonna eza investigations, ensonga zonna eza politics, tuzigatta wamu nsobola okubatenga tubunyisa buli kimu ekigeza kubatenga chifu butuka mu ggwanga lya Uganda, ekirina connection ku ggwanga lya Uganda, esobola okubatenga tukinyumisa abaagaliza eggwanga Uganda ebirungi saako n'abo abali mu ggwanga Uganda okutwaliza ewamu. Zeka kalam de ansa, tugenda tambula mu mbeera etali nungi. Oluvanyuma lwa over the week eno, I think it was Monday, nafuna enamba emu eyampereza message ku WhatsApp yange ng'engamba nti please geza kwate ng'oyamba omwana ono ali mu buzibu obutagambika. Nampereza audio zali bbiri. Nga emu yoyo gwe wagamba ali mu buzibu ng'omulala yoyo akonfaminga oli okubeera nga ali mu buzibu oba ntegedde nti emu ODM yali ekonfaminga ono eyeyogerera munyini nti yali mu buzibu ate endala ng'ekonfaminga ono kyayogerako nti kitufu ddala kitufu ali mu buzibu. Omwana gwenjogerako ali mu ggwanga, ali mu mawanga agabawarabu eyo, mu ggwanga erya Saudi Rrabia gye yagenda okuba ekyeyo. It's now 2 years, guno omwaka gwabadde alina okuba atenga avaayo, but tanaba okuba atenga avaayo olw'ebizibu ebitabibereka byesimanyi nnyo, era kyenjagala okuba atenga nkutegeeza negamba nti nsonga ya kunoonyerezaako. Oluvannyuma oli nga amaze okuba atenga ngamba nagamba nti yamba omukyalo ono, nengezaako omusaba kontakiti, negamba mpa kontakiti ye, ompe kontakiti ya kampani gye yavaamu, wekiba kisoboka ompe bazadde be, mfune ngeri gye nyinza okwatenga ntandikirako okwatenga muyamba oba oliawo, tusobola okwata tuyamba munnayuganda munnaffe ali mu kukaaba, ali mu maziga ag'ekika ekyagula ennyo. Okusinziira ku ye agamba nti yafuna obutakkaanya ne bakamaabe, weyafuna obutakkaanya ne bakamaabe ne bamutereka, omanye kye bayita okutereka ng'onyiyiza omuntu, ne wano webatunyiiza ewaka, wano obeera ewaka ebakunyiiza, oli wabanga kusingako obuvunaanyizibwa obanga mukulu kugwe asobola okubonereza mu ngeri y'okukubamu mu ngeri naye nga yavunaanyizibwa, but not ku extent eyinza okwatengeretera omuntu omukola ekintu ekiyinza okwatenga kimuleetera okufiirwa obulamu oba okwatenga kimubonyaabonya obulamu bwe bonna bonna. Omwana ono kasaba anyiigamu mbu ne mukamaawe enkeera waalwo agenda afuna watermelon nga yebunaafuna nofuna watermelon yawo naagirya ng'oledde ensale mu fridge we yagirya nga bagitaddemu ecupa munda nga tekikoma kuba atenga erimu cupa mokka wabula ng'erimu n'obutwa. Omwana ajiria kino ne kimuleetera okuba atenga atandika okusanga tassa okwakana nga atandise okulaba ng'obulamu bugenderera. Tebaafaayo bakamaabe, kino bakiŋŋamba ono okusinziira ku odio ze yampadde negaye tuli mu kinoonyerezaako, tebaafaayo kuba atenga bamuyamba mu ngeri omu oba endala, kati baalaba ng'obulamu bugendera ddala ne bamukasuka mu ddwaliro gyali mu kaseera kano. Ampuliriza saako n'angoberera, bwe tuyinza okuba atenga tutandikira okuba atenga tuyamba omwana ono kusinziira ku namba eyo gye nkuteredde waggulu awo, yeye namba eyampereza odio y'omwana ono, odio y'abaana bano zikuteereddewo saidi zaawo z'okukwata engolaba butee tuyinza okukwata tuyamba. Omwami oyo yantuukiridde ng'omuntu n'angamba mbayambe and mugeza kukwate nga mubuuza njagala kontakiti y'ono biki biki, n'angamba okay let me follow it, nentegeera nti ayinza okuba nga talina nnyo kontakiti n'abaana abantu but ali konsandi nga nange bwe ndi konsandi ku munnayuganda munnange, naye nga yeetaaga ono omwana ayambe. Njagala kuwaako ku audio mwana ayambi bwe njagala kukwate nga nkwako ku audio y'omwana ono gye bampeereza ng'akaaba amaziga nekyali nekyalimu mu kaseera kano, oba oliawo oyinza okukitegeera oba tokitegedde, nkuwa omulala atakikonfaminga ekyaliwo kyonna kyonna. Wuliriza. Yes. Mukwano nabadde mfudde. Bampobutwa. Bampobutwa. Nalya watermelon ku lwokuna ng'erimu obutwa n'amaccupa bannongoseza iwe n'abantu si bangu. Ndi mudwaliro baneeta bankanyugaawo naye temanyi tuyina netiwaka
naziva mungambile kabana bakampe akubile kumatamu okofisi kubanga nze kati najjira mu yunifomu gyenkolera mazajira mu yunifomu ya kampani banyambe olukindo olunuma bulirafa banongoosa lwakutaano bano bebandeeta bansuula busuuzaawo nebagenda nazengulu lowooza lwabujjo lwa mukaaga saba musanvu naye abaana bagambe banyambe nyambe naye siina netiwaaka siina wifi nsiza noko okisijeni nkijeko baganya simu lokita yankwatiddwa ekisa natwala mukaka tv nagamba oluma nagenda famu muyambe naye nga madamu namugambye emisana nfa obulumi nga tanfaako papi nyamba yengala olunzija mudwaliro bansise ewaffe okay ampuliriza saako nangoberera y'omwana muwala oyo mu kaseera kano agamba nti obutwa saako ne watermelon gyeyalya byaliwo ku lunaku lwokuna olwa wiiki ewedde now mu kaseera kano bakulaga nti ali bubi nnyo okufaako obufi but nina omuntu omulala gwe bampereza odio ye ng'ageza kukuba ate ng'akonfaminga ate ekyo nti ddala kituufu kyaliwo ate nga naye takoma kuba ate ng'agamba nti kituufu kyaliwo ate naye embeera gy'alimu agikutendera butendezi n'agamba nti ho ate olulwe nalwo gye yagenda katonda yamuwa bad chance n'agenda n'agwa mu nnyumba era naye mubonyaabonya agamba nti kati ate olulwe ate lwattuse butusi naye ali mu buzibu obutagambika wuliriza ebyo byolaba bituufu bituufu byennyini oyo yajja ne baganda bange abadde aluddeyo n'ali mu kumalamu naye kikyo kye baamutuusizaako kulya wotameroni baatabusemu ne mukama we n'alya wotameroni ng'erimu obutwa n'ecupa kati ne bamutwala mu ddwaliro ne bamukasukayo ne bamulongoosa babadde bamanyi tagenda kudda ngulu naye kati yazze engulu wuuyo ali mu kulaajana ayagala muza Uganda abadde aluddeyo kati guno mwaka gwakubira kituufu nze gyendi saawa yonna banzizaayo ku ofiisi ebyange byali nyerevu kati ate baganda bange bakubyeyo ku ofiisi ne boogera n'abasajja ne bamuwa enamba ya boosi wange kati ekiri wano kikambwe ampuliriza nangoberera tuli mabega w'omunnayuganda munnaffe ali mu buzibu obutagambika obanga olina kyosobola okuba ate ng'oyamba bwe tulina okuba ate nga tutandikira awo tusobola nina mukwano gwange Calvin Kayanja ngenda kugeza kupate nga nkontaktinga naye y'omu ku abo abaana abeesobola era n'abavubuka abeesobola okubate nga bayambako ku bannayuganda abali mu buzibu obutagambi kandamo ekisinga obukulu nti ye atate amanyi nnyo ensi z'abawalabu na buli omuntu yena yena w'abeera mu kanyomero ngenda fuba okulaba nga nkwataganako oko naye tulabe tuyinza okubate tuyamba omwana ono waluganda mpuliriza nda w'obanga osobola ng'olina information yo nayonna ng'olina w'osobola okuyambira naawe for the first time ngenda baterawo enamba eyesimu ku screen yawo osobola okubate ng'ogiraba in case ng'olina kyosobola okubate ng'oyamba kati ase munnayuganda munnaffe asobola okubate ng'afuna embeera ye gy'asobola okubate ng'addamu kubanga ebyaddala owulira nebyatugamba olaba ng'ali mu mbeera mbi ate nga kisoboka okusanga ekyokulya n'okisanga wonna w'okisanze n'okikwata n'okirya ekivaamu ebizibu tosobola munenyeza enjala tosobola ginenyeza tosobola nenyeza muntu kyakulya nti oba alakiwalidde kubanga babiteekawo kuliibwa so oba oliawo teyategeera ng'agenda okirya oba oliawo yali alowooza nti bali balina emitima egiri soft nti babyerabidde be beenyiiziza ekivaamu ekyo so twagala okukusaasirako muganda waffe katukusabire we tunaakusanga okubaako oba oliawo kye tusobola okubate nga tugattako mu ngeri y'okuyamba tunaakusanga ng'oli mulamu basobola okubate nga naawe osobola okubate ng'otwenyumirizaamu mu ngeri emu oba
endala takumira mpira kunkumire. Bye bye. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe.